chameleon ne bebe kulu muri bankwe Badblack abalangide omubiri gw'omuwala eyafira e Saudi Arabia olwalero gutuusibwa oba byonna byonna mbikuletedde olunaku olwalero gena kubanga omanya ebisinga ne kwebyo gwe kumire bwe kumezi kujika media otambule n'okumanya mukwano gwange sigena kubanga mbaluisa ntandise n'omukyala oyo socialite amanyiddwa nga Badblack onono avuddeyo nalangira bana ababiri oluvannyuma rabbo n'abayimbi abalala ab'enjawulo omwana tu okwekolamu omulimu ne bagenda ne bayimbirako omukulu Geno Muhoozi e Kabale ku mukolo ogumu ababirabye mwabirabye mwana muwala Spicy Dana mwana tu teyakomyawo yagenze maso n'abakuba omuziki ku muziki era abawagizi bo bamuwadde amatu kosa okumusanyukira abantu kyebabadde tebasuubira. Badblack agenze maso n'ategeeza nti Bobi Wine ono mwana tu nga tanaba kubanga yeegata ku byobufuzi ono yali muyimbi era nga serebo ow'amaanyi era yali alina connection n'enkolagana ne bayimbi banne. Era nga mwana tu abamu kwabo kwe kwali omukulu Jose Chameleon era nga bano twateranga obbalaba mwana tu nga badigidamu ababiri yaddenga ate bayinamu kabato oba bu competition yaddenga mwana tu bwali bwa business nga omanyi abayimbi bayina stunts zaabwe ze bakola ne batandika okwevuma mwana tu ne mulowooza mwana tu bano bali ku mulamwa bevuma ebyaddala so nga kaba oluusi kabadi kaabwe wabula oluvannyuma lw'omukulu Bobi Wine oba Honorable Kyagulanyi amamu kati mumwetira pulezidenti oluvannyuma lw'ono ate okwegatta mu politics ono mwana tu yagaanibwa okubanga ayimba ku stage yonna mu Uganda era otera omulaba oluusi lwakozeyo ekivulu abikoleyo mu nsi ezeebweru kubanga eyo tebamumuyinaako buvunaanyizibwa bonna wabula ate kino kyajjawo enkolagana mwana tu gye yayina yonna ne bayimbi banne era nga ssaawa zino abayimbi abasinga bati iraddala ate okubanga bakola collaboration yonna naye yaddenga abamu bavayo era ne bamusaba mwana tu okolako naye fenna tujukira bulungi muganda wange nti mu mwaka ogwa 2020 mugomo waliyo okulonda era omukulu Jose Chameleon yesoolayo onono yali ayagala kifo kyobwa Lord Mayor era yagenda maso nasaba avireyo ku kadi eyekibiina ekya no wabula amazima matufu kadi ya mumibwa abakulembeze abannopu okusinzira ku Badblack agamba nti Bobi Wine ono abaddenga Yesu wa Jose Chameleon mu nfunda ezisinga ntira ono amubereddewo nnyo mu bintu bingi wabula kyewunyisa okubanga mukwano gwange ye agenze bugenzi maso nga mulyamu nkwe enfunda eziwererako ddala wabula agamba nti kino tekigenda kujjawo mwana tu mikisa omukulu Kyagulanyi gy'ayina nti oli ye yazaalibwa n'emikisa era tewali agenda kubanga agimujjako we tweyongerayo maso mukwano gwange n'omukulu bebe cool ono mwana tu yavuddeyo ate n'abako n'ebyama byatutemyako n'atutegeeza nti ono yagambibwa okunoonya abayimbi abali bagenda okwetaba mu luyimba olwatubonga naawe abangi lwe mumanyi obulungi era nga luno lwakozesebwanga anthemu mu kunoonya akalulu k'omukulu His Excellence Yoweri Kaguta Museveni. Bebe Cool agamba nti yatuukira omukulu Kyagulanyi Ssentamu n'amutegeeza nti ajje mwana tu abeeyungeko mu kayimba kano wabula ono mbu yamusaba ssente mpitirivu nnyo era n'amwesonyiwa wabula atutegeezezza nti nga wayise akabanga omukulu Bobi Wine ono yakomawo n'amwebuuzaako n'agamba oba kaddiru kakyaliwo olwo n'amutegeeza nga bajeti we yawedde dda tekikyasoboka kino nno mukwano gwange kiraze nti omukulu Honorable Kyagulanyi Ssentamu nti naye yamala akabanga ng'ate akolagana ne gavumenti eri mu buyinza essaawa eno we tweyongera mu maaso
omubiri gwa mwana muwala yafira e Saudi Arabia ono amanyikiddwa nga Nakayanga Brenda mwana tu omubiri gwe gwali gwina kubanga gutuusibwa wano e Uganda lunaku lwairu inakuba lwakusatu ekintu ekitasoboka wabula kitegerekese bulungi nti ate ono agenda kubanga atuusibwa olunaku olwaleero lwe lw'okunangira wakuzikibwa olunaku olw'enkya lwe lugenda okuba olw'okutaano kitalo nnyo ddala tusaba Mukama Katonda ate agumye bazadde be mpozi okujukizaamu gwe mukwano gwange atamanyi muwala ono omuwala ono yafira Saudi Arabia era nga yafa ennaku z'omwezi zaali 14 omwezi ogwokusatu omwaka guno gwe tulimu gwennyini ono nga tanagenda Saudi Arabia mwana tu yaleka abaana babiri wawula ebyembi nga yakasimbula bwati waise wakabanga katono atono yafiirwa omwana we ow'obulenzi ekintu ekitegeeza nti ono sawa zino alese omwana omu ow'obuwala mwana muwala ono contract ye eye Saudi Arabia ebadde enaatera okugwako wabula nga omwana yenna ono abadde azimbira bazadde be ennyumba asobole okukyusa obulamu bwabwe wabula ekintu ekitasobose ennyumba yo abadde aina wagituusizza era nga ebadde ewulako kugala nakola finishing awo nno mwana tu wentegereza gwe aina obusobozi bwonna ate okudduukirira bazadde bono notuukiriza ate ekirooto kya mwana muwala ono ennyumba eno mukwano gwange gwe ampuliriza eriko enzigi bbiri n'amadinisa ataano era kitegeeza ge geetaagisa wabula mu kubalira okutuufu ababazeemu balaze nti eddinisa limu lisobola okutwala oba okumalawo emitwalo 25 awo nno wentegereza gwe asobola bambi dduukirira abantu bano obeeko ky'oyamba wabula naawe asobola okudduukirira muwala w'omugenzi ate naawe tukwaniriza nnyo osobola okgenda mmaaso ne weeyama okulabirira omwana ow'obuwala oyo kubanga bujje talina kyamanyi nalabako naye ku ssanyu ly'essomero wabula tusaba Mukama Katonda ate asonyiwe byonna byonna bye yasobya era asaasire kwessa n'okugumya abo ab'enganda ze mpozi awo wensobola okutegereza gwe mukwano gwange eyeetegeka oba agamba nti oyagala genda Saudi Arabia mwana tu kukola togwamu kitengo kugamba nti nange nyinza ofiirayo mukwano gwange okufa kukusanga wonna w'oli ne oba mu America ne oba California mwana tu okufa kukusangayo so genda maso okole tolowooza kufa kubanga ewali akabi ate we wabeera ssente ebiseera ebisinga kyova olaba abagagga abasinga bakola risk taking gw'ogambira nti nze nti otambula ekiro ate anaakola ssente yatambula ekiro mwana tu nakukolako ssente ogenda okuzuukuka nga ssente zaaweddewo awo nno wenkwebaliza gwe mukwano gwange abadde nange okuva gye twatandikidde nti okola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mukutu ogukukuuma n'okumanya n'otambula nga naawe omanyi eno ye Jika Media ensibuko y'amawulire gwatanaba kusubscribinga gena masa subscribinga likinga ogende ne mu comment section ate obeeko kyongamba nsaba Mukama Katonda abampeere kyemusinga okubanga mwagalira ddala amen.